Nkwaniriza nnyo nate mukadde kano wetukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Niwankubadde ng'akasana keememula bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Weziweredde essaawa essatu ez'enkya ya leero, namuttikwa w'enkuba eyafukumuse mu bitundu bye eby'ekabaale yawezezza millimeters 27 n'obutundutundu 9. Bwe tutunuulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku Ssemazinga wa Afrika, bitulaga empewo enkalu okuva mu ddungu ery'omusahara, okukosa n'empewo enkalu okuva mu ddungu ery'omubuwarabu nga zeeyongedde amaanyi okwolekera eggwanga lyaffe, ekireeteddewo ebbugumu lye tulina mu ggwanga lyaffe. Enkya ku makya tusuubira ebitundu ebyo ebiri, Kampala, Wakiso ne Mukono, okubeerayo n'oluwandaggirize olw'ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala. Tusuubira nti akasana kajja kwaka nga bwe kakuba akubamu. Wabula embeera eno tugisuubira okukyuka era olw'eggulo mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonya. Olwo byo bitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira omusana okwememula. Ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 3-5 mu kitundu ekyo eky'ekkotido. Kampala, Jinja n'Entebbe tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 28. Ate olwo yo mu nsozi ez'ekabaale tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 25. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo w'eggwanga lyaffe mu Kigali, London ne New York tusuubirayo enkuba okutonya. Kyokka nga mu London obunyogovu bukyaliyo bw'amaanyi era ng'ebbugumu erya waggulu lijja kutuukira ddala ku degrees 10. Ebyo bye tusobodde okujjira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde. Nze Lubega Michael.